Nenzize n'essanyu lingi nnyo nga kwegamba. Essanyu lingi banzikiriza nkusemberere tunyumye. Ngamba ekikuleese nnyo tosemberera nnyo simanyi oli mudda wawe. Bulungi. Ogireeseewa obuze iyo Nakato liita. hakuna muntu anayempa Lulimi kyolo togera olulimi lwentegeera. Hakuna mwana obuze aliyo tokabana. obuze funa gyodda Naliyo nabakubira amasimu naye ngojja nnyo mukwano ati nnyumya naawe najjiridde ggwe era nyina kujjawo. towanguyira muntamu Sisobola. obuze mukwano obuze Tabusookezidde ebbali nkunyumize. obuze nno oddawa olaga wangula gini Wanneera eragiridde. kyaka tufaanaganya amanyi mukwano akafaananyi akange kaliwo Gwate nze akweraze kennyini. kwabadde ankubira essimu Kala y'olugoye enzibu kwabadde ankubira essimu yenza kkubidde negamba nzija n'ombuuza erinnya nga sikutegedde eddoboozi negamba ndi ku ppiki nzija n'ondagirira. wabula nno mukwano tosemberera nnyo nawe kati yogera ekikuleese Munnange yenzeho okushifa nakawombe nkola surprise. anti obuze bwebuzibu Surprise yo Nakato Rita omulungi nange ebigambo ebyakuŋŋambyeko byasusse obulungi. bakugambye erinnya Nakato Rita oba Nakato Rita ayagalwa era omukyala w'omwami omu bw'ati eyantumye. owulidde bulungi Munnange omwagalwawo omwami wo omwagalwawo oba agwa mu kiti ekyo omanyi abantu bagenda ne batutuma nga beeyagala kati simanyi oba omuyita mwami oba husband oba baby oba mayiraabo mukwano obuze agwawo bwe bati muli mu mukwano eyantumye. weetereeze oba weebase zuukuka Nantikka ekimuli ekirungi keeka ebirabo bingi nnyo bikyajjudde mu mmotoka naye nga ganne mbu byange bibyo lwaki gwe